Ekyalo ky'abakadde kisangibwa mu ggombolola ye Champisi mu disitulikiti y'e Mukono kinnyogoza oluvannyuma lw'okufuna amawulire ag'okufa kw'omwana enzaalwa ng'ono y'abadde Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Omugenzi alese akoze ebintu bingi ku kyalo gy'ava omuli okutumbula ebyenjigiriza, okuyamba abantu abali mu bwetaavu, okusitula abantu mu by'omwoyo n'ebyenkulaakulana. Sina bingi bye tujjukira ku mugenzi akibisho. Atumbudde nnyo kereziya ku sayidi ey'omwoyo, atumbudde nnyo kereziya byenkulaakulana. Tujjukira bulungi nti yatandika essaza lye Kasana Luweero. Ssaabasumba Lwanga azaalibwa abagenzi Joseph Wamala Nsubuga ne Matilda Nakonde nga bano bonna baagalamizibwa ku kyalo ky'abakadde. Mu maka gano we tutuukiddewo nga bayiyewo abasirikale okusobola okukuuma obutebenkevu nga we balindirira enteekateeka ezigenda okulangirira olukiiko lw'abepiskoopi olutudde okulaba enteekateeka z'okumuziika. Wano tusanzeewo kojjaawe Prosper Masaka ng'ono ayogedde ku bulamu bw'omugenzi era nti abasadde nnyo. Ebibadde tukolaganagala ne tulikomukola. Tuyimiridde tebali kikyona kyetuba tuliko n'akaato n'akamu. Omuntu waffe ye Mukama waffe yabadde atubeezabeezako bulungi. Saba Kristu w'ekigo kya St. Charles Lwanga ky'abakadde Joseph Mbichucha atulaze ekleziya obwaguuga Ssaabasumba gye yazimba okudda mu kifo ky'entono gye yabatizibwamu era mwe yasomera emisomo n'okukulira. Bwana mukulu w'ekigo kino Father Pierre Kisangani naye atubuulidde ekikangabwa kino engeri gye kibatuuseeko. Kati ekiwandiiko we kyamaze okufuluma okuva mu ssaza enkulu ery'e Kampala, abamu abali ku WhatsApp nesobola okubasindikira ebaluwa eyo okukakasa nti kituufu ddala Ssaabasumba agenze. Agamba Ssaabasumba buli December nga 26 olunaku lw'omutukuvu Stefano abadde nga asomera mu kereziya eyo n'agabula ekijulo n'alya n'abantu ku kitondo. Kitalo nnyo, kitalo ddala, kubanga ngaffe abatuuze ab'oku kyalo buli 26 tubadde tubeera naye December. Asabira wano ng'omwana ow'oku kyalo ate n'amala n'alya n'abantu be. Era ono ye yasemba essomero lya St. Cyprian ky'abakadde High School. Abatuuze bannyonnyodde ebintu eby'enjawulo byabakoledde omuli n'okubaddukiriranga n'amabaasa ku buli lunaku olukolo n'ebintu ebirala bingi. Yafubye n'okutukolera oluguudo, yali agambye oddibwamu kkoolansi naye olw'emisoso egy'enjawulo ebya gavumenti bikine biremwa bulemwa. Era tugambye tukolera oluguudo ate ne wano abadde atuyamba ffe nga buli lunaku olukulu wanaatuwa emitwalo 10 nga bamulirwana. Kaakati nze omusajja omwami ono kimumanyiiko, musajja muyambi, abadde atufaako nnaku enkulu bwe zituuka atuleetera ettu lyaffe n'atulabirira n'atuyamba. Musajja abadde mulungi nnyo kubanga ffe taata waffe abadde musajja mulungi nnyo. Henry Nsubuga yakusakidde kulira lino ku lwa Bukedde TV.